Kyakolayo kiina kye kigenda omugattako. Poza musange mu bbala ali awo mbu alina abantu bakulu banywa amugobe. Ali ku stage ya performing oba performing ebiki kasitaba ng'afuna ssente. Alinoonya kikumi enkya agenda asome. Yakola bubi yalabise alisose kumanya lwaki omwana ono ali wano. Oyita omwana mwogere. Backstage gye ziri muyita omugambe naye lwaki oli wano. Mama waali wa. Okitegeera tegeera. Bwotegeera osobola n'omuyamba sindi yalina n'oyita oyo omwana ku show ye yonna yonna eddako. Asobola omusapootinga omwana afune ekikyadde ekiddako mu bulamu bw'ensi okusinga omugoba obugobi. Tambudde tuli basanyufu nnyo nti ate omwana tusobodde okuba nga tumulabako program naye wetyo wetambula. Ricardo omuto tukwagaliza kisinga muganda wange webali kubanga ate akayimbako kalungi omwana ono okuva butazze nga muyimbi wa ddala n'olwekyo ebintu tabibuukidde bukulu. Akatusooka tukole ku nsimbi z'abakama baffe tukyali ku program 360 kawunyemu. Tukomawo nyumirwa show yaffe.